Can you tell us? Number 2, industrial salt. We are making liquid soap. Industrial salt. Number 3, sulfonic acid. Sulfonic acid. Yaba maliro okuteeka okuwe ebinani yaba bikobi kirasi nga sigaire engule nwaba otimaizi olina okulowooza nga otimaizi asiwaliyoshe naye nga be omwana ono yali asoma kibiina kya 7 covid bwe yagwawo n'afuna olubuto luno era tekyampisa bulungi kubanga omulenzi yadduka n'amuleka nze ne mbonaabona naye paka n'azaala ezaalira mu ddwaliro ekabanga si wano era paka saa zino omwana bw'azaala naye mugamba omwana wange ddayo ku ssomero embeera si nnungi nze nkiriza okukwata ki omwana era ne nkwata omwana n'addayo ku ssomero paka saa zino nze mwennyini ayiya kasaabuuni n'emuwa oba kantu ki n'emuyamba naye nga tekaliiko buyambi bwonna. COVID-19 ono yanyegiika inaalyeika ngandyeika awo njawo mu sente omu nga nfuna kuya akaboyi kagirire kumpa akampeire kizibu kinu iyampeire kizibu kinu awo nintasobola okukwira ku isomero nindyalira ika naye nsuubira nti paka era nkaali nsoma era nakangira ku isomero embeera yabeire etya nga ngofunire ekida? Embeera yange tiyali nga nsaabe naali awo omuntu ali awo atyatyo nga tineetegeera tineetakiire. Oboyi yakuwange ebyetaagisya okwaba mu ddwaliro nakinaki? Boyi tiyampanga ebyetaagisya be mamuzaire wange niyo nyine yeefanga nganyamba yankobera embi yabana ninzezenkani bamaire bamusiba tibamusibire be bamugaitisiye ugaitisi tiyayirukire bamalire okumugaitisa basi nakanga eze nalinsigala nga ngeeka. Ekida wakifunire mwaka ki era walina emyaka mmeka kaseera ako? Ekida nakifunire 2021 omweri gw'omusanvu mbyala mweri gw'okunanga 17. Walina emyaka mmeka? Emyaka nalina baja tena kwa kunyamba ino kuba batwegisya liquid soap, shampoo, sanitizer n'obuzigo biri kwa kubanga binyamba nga ntambulya nga nfuna kasente nga neyambisa. Tia rice yaserere kachulu nafunire kidanga n'emyaka 14 nenge kyafuna esibye kida covid yagwira omwana MPCC ndeko kusoma nefuna ekida owe nafunire kidanga iko uyambi ukana uyambi utono uyambi wabeire utono nefuna ekida nenkayo ukanga ku isomero naye okanarebo waisu narebo waisu apoloni yaisire natukoba ati mukango kuki ngaone embeera isutiniki jinsa kyanisa nanenkango ku isomero nolwati alwonanja bire nkolere komoko tulikokanga okoleni moko gomba naye nebalyo kibumba eyamuleetere namutuuke gye tuli nali tinsuubira okukola ku liquid soap nga tinsuubira okukola ku baby gel nga tinsuubira okukola ku shampoo naye akyanonga owo yaleetere ninjega era ndikwakubikola mwebali obikola kwifuna muki obikola kwafunamu nga neyambisya nga nyamba omwana wange nga ze naneyamba nga nze n'okwisomero nga neweerera kuba school fees yalebulawo. Ozirawo omusaiza awali nzwereika omusaiza kwakubiyambi Omusaiza apyata. omusaiza yapyatire Apyatire. alebo waiso yatubera nti twayiga aliko tuwakuuka obuyambi ng'esigiri n'ebintu ebindi ebyokozesebwa ebyatutambulirya ng'ebizinensi yaisu naye nga tatusaba oyambi iyo oyambi empeera ngeze gemba
nibo bagume basigale nga basoma kuba ise tafunire bida twira tuva mu mbeera embibi etesaanire singa tiko na rebo waiso nga titasoboire okutuuka neje tulesaaha gino mwidembe gitweyagalira Kitawere Mariam Ngunda Kakiwulu ebire bagiyita Bwere nafuna olubuto nga nsoma kibiina kya mukaaga nafuna olubuto nga nsoma kibiina kya mukaaga nenzira ewaka oli omulenzi yanzirikako n'agenda eyo Nakasombora n'emyaka nze nina emyaka 17 wali walina emyaka 16 kati omulenzi yagenda Nakasongola yakutukako tutandikirawo weyawulira nfuna oba bali nfunye olubuto nanzirukako embeera eri etya gy'oyitamu kati embeera gundi misita waffe gundi Mike Opolo yajja nali ndi mu mbeera mbi najja nankwatako nantwala okunjigisa kyalani kati wendi wano njigasa biki by'osobola misita Opolo yansuubiza nfune ng'amaze okuyiza agenda kunkwata kange nanga kiva okubira bano baana abali nga tebanaba kufuna ebizibu ng'ebyo bino nkubiriza bawala bannange abali eyo gye ntamanyi ntuno beeyongere okusoma kuba ekyantukako nange naali sikyagaliza ebyo nze ndi mu gundi ya jiiki Katonda wanyambawo oyo gundi n'atukwatirako n'atuwa gundi matiri eya jiiki naye abeera atukolera nga tukolesa abaana tuyamba abaana baffe nga tubawa Omukyakutaano nalaba omulenzi namusanga Nakalokeero naye ntambula nti covid ono watuuse kanoonyeko emirimu nkoleki neeyiyize esanga omulenzi nga muteeso nga musomi nga waluzungu neŋŋamba okwake shifu naye ono waluzungu antwale naye najja nagamba muwala gwe oli mulungi yakusiimye neŋŋamba kirungi nampa olubuto nemuleeta mu bazadde namala okulaba abazadde n'atwala ewaabwe nendaba maama we maama we yanjagala nnyo kubanga nali muntu mukozi neekolera mbuuna neŋŋenda mu nnimiro nenkola byonna nenkomawo waka nekola ng'omuntu mufumbo netuzaala omwana twazaala omwana n'atuuka mu mwaka ogumu omwana yatuuka mu mwaka ogumu omulenzi n'atandika okwekyanga ng'ayagala saha zonna kulwana ng'ayagala kumpisa bubi maama we n'agamba nti nedda kwata transport oddeyo ki ewamu sooka obeereyo wanaakakanya ngenda kola ki ngenda kuyita n'addayo omulenzi naye neyeekyanga n'agamba sikwagala era tonkola ki genda ewammwe okomayo ewaffe naye neŋŋamba nti kirungi pa transport kubanga maama we yangambye okomawo ye nankole ki ŋŋende nampakira nenkomawo era omwana wange ali mu myaka 10 alina emyaka 2 kati naye yamunzijako yenze simulina ye yamulina amusomesa kati era amulabirira naye nali ntudde ne maama Mr. Apollo n'ajja n'agamba nti inapo buunya wano yakuyiga ng'osobola okuyigira jangu obeerewo osobola ogiyiga n'ofunayo omulimu oba onaaza mu lubiri ng'okozesa mpooyo n'ekufunirayo saaluuni n'okola ng'ebintu ebyo niweeyiza n'ofuna sente n'abalenzi weesonyiwe ebintu by'abalenzi kati osooka onoonye sente onaaddayo naawe n'obeera ku mutindo ogenda kufuna omusajja omutuufu anaakutwala nze mbagamba kino abasobola okuddayo ku ssomero badde abasobola okunoonya emirimu nga zino Mr. Apollo gy'atuwadde bajje nabo abayigirize bayige bulungi oba bajje gyali kwetuyize tubasomeseeko naffe nabo bafune eddembe kiki ekiddako mu bulamu bwo oluvannyuma lw'okukuguka mu bintu bino njagala noonye oba saaluuni neekolera ezange kole emirimu nange nfuna akasente nebeeseewo nga nze ne maama wange n'abaana bange oba n'omwana wange oyo omuyi nazaalakkiriza okukola ebintu ebyo nga nze ndabye nti kijja bayambako nga bo olw'embeera kubanga abaana bano baviira mu byalo okwagala okufuna sabbuuni bagenda kulima oba nkiyita enkya mu Luganda balima leejaleeja ne balimira ku bantu then ne balyoka bafuna sabbuuni obuyambi bw'abaana jjukira abavubuka n'abasajja ababawa embuto babaddukako olw'okutya omusango kubanga abaana tebaneetuuka
bali mu myaka 13, 14, 15 bwe batyo nga bwe mubalabye banna bato nnyo. So kino ekintu kigenda bayamba okubeera nti basobola okwebeesaawo, bagenda kikolako kibeere nga kiri continuously nga basobola okutunda ebintu ebyo mu bitundu bye banaabasobodde nga mu malwaliro, basobola okutambuza ku masomero, bajja kutambuza mu maka g'abantu abasobola okozesa liquid soap. Ne bennyini kijja kubanguyira okuba nti tebaba nnyo na waasiwaasi ate okuba nti banoonyereza abasajja oba abavubuka abaabawa embuto. Kati nze ndaba nga porogulaamu eno eyinza okubayamba. Nabeze tuli kubabuulirira abaana abo baafuna embuto nga bakyali bato tebaneetuuka, baleme kwanguyiriza kufuna ssente mu abo abasajja babafunyisizza embuto. Kireetera abaana abo obunafu n'okuboonoona, era kijja kubeera tteeka buli muzadde ajja okukkiriza omwana ng'afunye olubuto n'akkiriza omuwa akasente akatono okuva mu mwami yenna n'aba afunyisizza omwana we olubuto. Tujja basiba omuzadde, tujja musiba n'oyo omwami tujja mukangavvula ng'amateeka bwe gakola ki bwe galagira, kubanga abaana bali kuboonoonera fiica zaabwe bakyali bato nnyo. Ng'abakulembeze Apollo Ssemakula nga nze natandikawo ekibiina kino ekiyamba abaana abato oba abaana abato okuva ku myaka omwana wazaaliddwa okutuuka ku myaka 16, ng'ekigendererwa kyange okutandika ekibiina kino kye nali ndaba nze ku lwange nganze nali ndaba nga abaana bangi tebafuna bwenkanya, nga basanga abaami bangi bazaala abaana nga yeesobola nga obusobozi abulina. Naye n'agamba nti agwe kasita nkuzaddemu sigenda kukola ki, sigenda kukulabira, nga kikola intentionally. Kale ne nkiraba nga kinuma ku mutima nga nze okeera ku makya n'ozaala omwana wa munno tanaweza myaka 18, omutidde future ye y'okusoma ate n'omwana oganye omukola ki, oganye okumulabirira. So ekigendererwa kyange kyekyo era ekituleesa wano olwaleero. Najja wano mu mwaka gwa 2017 n'ensinkana omwana eyasooka baali bamuyita Mariam. Omwana oyo nga yafuna olubuto naye ng'omwami yali lufunyisa ali myaka 40. Omwami bwe twayogerezeganya naye n'amanya nti ensonga zitabuse tugenda mumukwata, n'adduka n'akola ki n'agenda. Naye nga yaliko omwana amubotodde n'abaana ng'amuyuzizza ebitundu bye ebyekyama, omwana nga tasobola yadde okukola ki, yadde okutuula. So ensonga zange nezitwala paka ewa DPC e Butebo, era omwami oyo yanoonyezebwa n'essaawa leero yadduka mu disitulikiti y'e Butebo takola ki, taliiyo. Kati okuva COVID we yatandika mu mwezi gw'okubiri nali nina emirimu gyange gye nkola egy'enjawulo, naye mu COVID nasanga abaana kati sofa nina abaana 40 bendabirira abaafuna embuto nga tebanneetuuka. Abaana abamu bali mu P5, abalala baali mu P6, abalala baali mu P7, abaana abo ne bafuna embuto. Olw'okulumirirwa nti famire zaabwe zaali tezirina yadde obuyambi bwonna, ne ntandika okukwata ku baana abo, era essaawa eno nina abaana 40. Nabawadde omusomo gubadde gwa nnaku 3 okuva ku Mande paka olwaleero tuli wano. Mbayigiriza okukola sabbuuni ow'amazzi, mbayigiriza okukola shampo anaaza mu nviiri z'abakyala. Abalala abamu mbatutte ku byalaani ne bayiga okutunga, era abakyala b'amaanyi batungira ddala engoye ez'amaanyi, kiteeteeyi ky'osobola okwambala ku mukolo. Ne bayiga okukola sanitayiza, era sanitayiza abamu bamukozesanga nnyo mu biseera bya COVID n'ebintu ebirala eby'enjawulo. Nga mu kyo kye nnoonya ki, nnoonya omwana ono. Nina abamu be nasanga nga bali mbuto naye nga ali mu olubimbi lwa siringi 3,000, naye nga lulimu okuva ku ssaawa 1 ey'okumakya paka ssaawa 9 paka ssaawa 10 ali ku lubimbi lwa siringi 3,000. Ne kinnuma ng'omuntu ne ngamba no, abaana bano nina obayigiriza bizinesi, nina obayigiriza okukola sabbuuni, nina obayigiriza okukola shampo, nabo bennyini babeeko be beetandikirawo. Era abaana abamu be nnina, omu asoma essaawa eno naye nga ku sabbuuni ow'amazzi gwe namuyigiriza okukola kwasomera. Tasasula school fees wabula yaddirako emiko gy'atabula. Ekidomola kyaweeyo buli wiiki essomero kye likozesa ze school fees zakola ki, zasasula. Nti ekyamazima kiri nti sijja kunenya bakulembeze naye n'abazadde bennyini basuddeyo ogwa naggamba. Osanga omuzadde omwana omuwala yavudde ku ssomero wa P5 naye omuzadde omwana n'akoma ku ssomero ssaawa 10, tamanyi mwana gy'ali, tamanyi mwana gye yalaze, omwana n'ayingira ewaka ssaawa 4. Era ekintu ekyo nkirabyeko mu Butebo kuba mbaddemu okumala ebbanga, naye abazadde eby'abaana balinga bye baasuula emabbali. So nga ate omwana olina mmufuula mukwano gwo, omwana olina musembeza. Bw'obanga oli mufumbi wa mmere ku mikolo, omwana oyo olina omulaga laavu eri, omulimu maama gwakola naawe omwana omulimu maama gwokola n'omwana gwe olina omuyigiriza. Omwana omusembeza akubeere kumpi, tomulekerera kuba mwe muva okwonoona. Era ekirala kye nsaba abazadde,
abaana muyige obbabuulirira n'obbakansolinga omwana mumugambe mubabuulirire baveeko emikwano emikyamu basigaze emikwano egigenda obbazimba emikwano egigenda obbatwala mu maaso. Nakitandika mwaka gwa 2013 era kibaddewo okumala emyaka 9 Future For The Juvenile nga omulamwa gwakyo omukulu gwa kulaba nti gulwanirira eddembe ly'abaana abato okuva ku mwana wazaaliddwa okutuuka ku myaka 16. Kino ky'oli okukola oli kukikola ng'agwe era ogambye wano olinawo abaana nga 40. Obubaka mulanga ki gwe wandikubidde gavumenti ku baana abaafuna embuto mu COVID? Omulanga gwe nkubira gavumenti efeeyo nnyo naddala ebitongole ebikola ku nsonga z'abaana ku disitulikiti ne minisitule zonna n'ekitongole mu paliyamenti ekikola ku nsonga z'abaana n'abavubuka. Muveeyo nnyo muteeke emisingi mu disitulikiti zino ez'enjawulo naddala mu Eastern Region nti wabeerewo emisomo egy'enjawulo okuviira ddala ku famire okudda ku LC okwambuka waggulu nti emisomo gino gibeerengawo nti omwana bw'aba akuze n'ava katugeze oba avudde emyaka egikitaze mu myaka egy'ekivubuka abaana bano babategekerengawo emisomo egy'enjawulo n'abazadde babategekerengawo emisomo egy'enjawulo giyambe ku baana bano okuyiga engeri gye balina okweyisaamu n'engeri gye balina okwetambuzaamu obulamu. Abaana abasinga be tulina wano abafunye embuto omwana omu gwe tulina kati gwe twakareceivinga gwe twakasembayo okufuna wa myaka 13 yafuna olubuto naye ng'ate oli yamulimbira ku capati 2 yamugulira capati eyasooka n'addamu n'amugulira capati ey'okubiri n'amugamba njagala ojje waka okole ki njagala ojje waka ondabeko. Ekyaleweko omwana atandika mukola birala okukakana ng'amukoze ki ng'amukozesezza.